ebikulu mu mawulire gaffe. We are not careful. And that was the conclusion of that meeting. If we are not careful, our universities are going to be blacklisted. Amatendekero ga government agawerako gandigalwawo. Ekitongole ky'ebyensimbi kiraze obwennyamivu. Emyaka ebiri, abantu bamuwetaano, ye n'atwala musanvu. Buno bubbi bwennyini tetusobola bugumiikiriza. Dipi Nkawu erewera nkolokoto. Omulimu gw'obwassaabaduumizi wa poliisi gwali gumususeeko obunene. Olw'okuba n'ebisanyizo talina. Twagala lekulire ebintu bimulemye. Aba Job Grace Brotherhood sabadumizi wa polisi wa muli bukiika. God. Songa n'ekinaddako mu Kenya kizibu okutebereza. Laira Odinga yeerayizza ku ntebe y'obukulembeze. Ago n'amalala mu mawulire gaffe ag'olunaku olwaleero.